betegereza eggwanga eritibwa North Korea tulirizanga bulijjo bwe batira okuba nti bakola eggwanga lya North Korea babano bakasuse emizinga emirala nuclear armed North Korea testified to strategic cruise missile kumurundi guno basinziddemu submarine abasajja bakoleya abatatira kusirika ensesi singa kuba manya lwa mizinga missile zi zibatira okukasuka buli rucha kakati baba na tuliriza baba no bakasuse strategic cruise missiles kati buli wulire kigambo kibaita strategic baba bategeza missile ezirina choinzo kuita a nuclear capability nti basi wala nokuzisibako nuclear nezitorontokana ye omukutu ogwitibwa Korea Central News Agency omutongole gwa government yegwangira North Korea bayi gutokutegezeza nti kumurundi guno basinzide wansi mu mazi bakozeseza lubira bwaye tunebanga yekasuse mizinga gino omukoleyo okulaga nti yakuba wansi mu mazi nga akozesa zirubira omukoleya yongedde okulaga nti akubanga azijja wansi mu sairozi mutaka omukoleya ayongedde okulaga nti asobola okukasuka mizairo nga asinzira ku gali ez'omukka byonna abadde abikoze kati abadde arudde okutestifayaringa nga akozesa submarine rubira wansi mu mazzi ejja wansi mu mazzi ate nga togiraba nekasuka ku mulundi guno atuliza gye basinzidde kakati abe South Korea ekitongole ekiyitibwa JCS bategezeza nti bali on a high alert country's intelligence agency bagamba nti embeera egenda maaso bagyetegereza okamala balabe ki ekiyinza okuba nti kiddayo kiddako bali mukola analysis kulonche na tulirize koledwa amachia guna kuruwa lero amajia gegwangi ritiba area Amerika na amajia gegwangi ritiba area South Korea bwega subidwa ukutandika ukwege zamu ukumala ena kukumi na lumu na ambidida katu mkulia uwama ambu kabuli jo ebibi bibida biyabi kuruwa tayogira nyo oruwa lero aba Amerika batu onguza oba batandika chibatu onguza jibufu deko bachita Freedom Shield 23 bali mukwegezamu kukasuka mizinga wano na wali abasajja batuliriza bayitibwa aba America enyonyi bazireso mulinde B52 bali wansi maserengete South Korea bagenda kwegata na majago bakole choyita kibaita drills ezamajenga begezamu bakasuka wano na wali okulaba engereje bagenda okuleka nti batambuzamu ekintu kino North Korea bulijayo mbagama anti chemukola cha bulabe nyo America okuleta ebyo kuwansa maserengeta munda mugwengera South Korea kabaka boniruka kutuchokoza yereba de sabite wede mwanyina uwo mukulembeza kulembere gwanga ndo bamuyita Kim Yo Jong yavudeyo narabula agama anti gwangira North Korea lyetegefu nyo okwandukula mungere singo kube ya manyi nyo singa ejimu kumizinga jabagenda maso nokuba anti bakasuka jinaba jikubidwa mu America wakatinga bali mukujika suka kati tunaba kufuna uma uli yego naga kakasa obanga Amerika inachakoze kumizinga jile jika sukidwa ajukira anti chikole duwa katimu kasira nga majega Amerika gali maserengeta munda mugwangira South Korea omukoleya nga sinzira mambu kangabili jo azikasu sebubade buu mchile chikesi zo na kuruwa liru sunga enu maserengeta babade batandika wa Amerika na wa South Korea tulindi ide tulabe gwange eduli kalimi zinge ritiba ila North Korea abweri tuliongede okula gensi nti terina katengo era tuongede okulinda tulabe kumurundi guno omanyiki muyongo uni akulembere gwanga lino dachabo goda nyo asingo okugira mwanyina bamuyita Kim Yo Jong tulindiride tulabe agenda kwogera ki aba America bebi okutandika okwegezamu banabisazamu obanedda nenge mbera at least wetu bwegera masuno kubanti etambula wali mu the Korea.